chuvula yakere njana agamba nti omuntu omuntu asobola okubeera nga ye munnabyabufuzi awakanye okanya gavumenti alina kubeera nga ali buki bulaya alina kubeera mu ntaana. So in 2019 I announced that I was running for president. Now under General Museveni's Uganda, that means three things. It either means prison, or being forced into exile, or death. Nga yinkira da Kampala. Era ne tukere ncha ntugoberera oyo. Ne tumwaniriza ne mu America.